Hello, Mukyala mulango gambotia mwebali kubanga kwemuli. Atana subscribing, please subscribe and follow. Thank you so much. Thank you for the love. Bana musonyo olusi vinkwata. Olusi ne vintwala. Gaeri bizenga vintwala. But mbado alo nindowoza ku mukyala. Mukyala gwe ataina chama. Banange buliko funa nokanyumia. Bully, omwami kyakusubiza pe oshimiza bakwano bo tekinana kuzaalibwa tekinana kubeera wa akusubiza busubiza nokimiza bakwano bo si kibi okunyumiza ku bakwano bo naye sengejja tandika okusengejja balina okubuulira abantu nibyo tolina kubuulira mukyala Stani tajia kujanga yamba dobu yembe wa red. Ubu yemba je. Anga mize Stani nzeja ya kuteje chigendo kuzaliwa. Tajia kubanga zebu hati. Baga wa yuda tuita na. I'm not saying tiwa kwa nubo na wa yuda no. But. Umulabe otabira wala. I don't think. Ntulia kufollowing. Aba kwa agala. Some followers. Mama agala kutebio. Ebizaliwa mugula mugu. Okulawa mugula mbobu tambula butia. Elabu ono nyatia. So to be on Ocham Kai, but Nangi never followers, Banchi, the Navichi, and Nanga Banja Gala, and no, my dear. Mukyala go Bango, and then Mizzi. Every interview to your son up with Numia. Channel again, every cut devil, Naku, Rogan, and Kansa, but Nangam come ever's way. Nothing at Chino, nothing at Chino. Yes, or Julie's Wabulun Jobua. Now to war with Julie's. What joke wa? Or Lucy was in gay, and never boss warm Tima. I tell you for Chokwanga, I tell. Oyongera kola atolu zingano mulimu go wano obujulizi bojo kuwa atolu sibonene obufumbo bwo so nsaba mukama bawe moyo wa magezi buli mama wetaga buli kadde buli kasera atokuigate kugwayo naye mukyala bako ne bintu ebimu biowerekera yo omusajja akusubiza ekintu tana na kuchitukiriza no chinyumiza banno okanna gamba nice my rach buli muntu asubiza tatukiriza irecho Babi titamu vinse yomu oyo. Babi tanga tebini nazali wa. Because of yanjula mangu. Edda. Mbuto tebaza anjula nga nazanjula. Nti ndidu buto. Mbuto mbuzi ubuli ya muami. Wekuwa ya wina kufu na njiswa. Niko geno kula la santu. Banange ndidu buto. Banange ndidu buto. Banange ndidu buto. Edda. Tuwa chukwe kanga. Orenso nganti. Stani tatu day. Maybe fenu za tuwa ina amalo. Tuzo kwa tuwa ina amaru. Na ye, chino chogendo kuzala munda. Stani na ya chagala. Olusa agala chiga na kuvayo. Na ye, omutu weka angira ngoru buto. Ngoru kumpina duzala. Nchi, uweba dako ile chintu chonobo mazo duzala. Sagala mbagambe nti, ndo zengeleli negative. No, but, mine bintu webinjagala weche kikiko mchara, wetunulemu. Bintu imekabe yogede nga tebina kutukida, no biyogeda. No binyumia, nebifa. Aune ideas na wazi kubako. Nwaka manja gala kutandika wano. Walaba wala watu wako za KDM pia. Ya kuteka weduka liko wano. Oina jana achikubako. Ogeno kulaba. Ngalo mtu mwala achikoze. Ngono guwa nyumiliza. Ata ino mwala guwa chinyumiliza. Ule mwala na yangu waluku wafunye ni sente na achikola na chigena masu. Abala vyo nyumia nye ulikade. Omwami wange. Hanko ila chino. Omwami wange. Hanko ila chino. Mwemuva nabali. Yenga mwami utabimuko lida. Natalipo gamba, mwami wa gundi ya wachimulichimu wachimu watenga ni gundi musingo kura chino na chino na chino na chino. Natandiko kulaba anga. Afuna, ingeli, jaso kufanga afune chuchofuna. Nufa mnoga mwamu kwa nukwa ange, na mpita mu, kosu kwa mwenye mesa nyone wa taina kumanya na abimanya. Boti wajia kuma kusima, hee mugamba mutia. Pani nanga aliata, nzeto, tandika kumbu uza mwami wa aliata, nitaka kunyo nyora buwari. Panangi mwini mutena kuzone bao, rachi. Mwini mkwano gwangi. Mwami wange is not your business. Tatanga kumbo lidiza kumwami wange. Panangi mwami wali atia. Kati akola bichi. Ayo akola umlesewa. Kati ya, aha. Iwa nanga singa kunye mirachi. Ye, bichi vya omuko ilana asanyuka. Ah, rachi mbuli liza nyobu otu kumwami. Oli mkwano gwangi. Mwami wange si mkwano gu. Mkwano gwangi, ngoli na ange. Umwami wange, aba mkwano gongo olina ange. Bwe mbana kusanga mkwano gwe, that is okay. But wama wafuka mkwano gwe because of me. Oli mkwano gwange, oli mkwano gwange, siwa mwami wange. Owela mkwano gwe, when I'm around.
nebyo kuddawo omukwano gwo omutumyeke womwami mnange nyambo ngende womwami wange omukolele kino nyamba ani agama nti no like ebintu ebwe bitu babiwanyisiganya mu mikwano mukyala yiga okubeera n'emmizi yiga okusibira ebintu ebibyo yiga ate ebintu ebimu waliwo byotuuka nga tolina kubanga kino obiraalaasa Kubiraalaasa, seriously, bachala tuyiga okuba n'emmizi nze we ndowooza olw'ensonga nti ebizibu ebisinga bye tufuna ffe nedda mu mukwano ne mu nkulaakulana yaffe ffe tubyetuusako ffe ng'abakyala yes ffe kubanga tunyumya nnyo olw'okuba olowooza gwe oli mukwano gwa genuinely naye bw'ali abantu abamu bajja mu bulamu bwaffe kutubbako kye tulina kutunywako omuliro kubanga bagamba sitaani yajja kubba kutta na kuzikiriza abantu abo emikwano egisinga gijja ng'ekigendererwa sijja kuba nti akwagala nnyo akulumirwa naye ng'azze mu bulamu bwo kusaanyawo ekyo ky'olina just kulaba ng'oli musanyufu nga ye takyagala kanyinge mu bulamu bwo mbumalemu essanyu ng'azze busikamu ssanyu era olutuuka bwat n'afuukala ng'akubuuza ebibuuzo bingi ebijja mumuyambako Nego bro nyinga n'omusajja n'omukubira. Usana chikiriza. Gwe nakola wati ne wati. Oyo gwogamba. Ayinza okweyebba we mulamu daka sana. Bingi byomunyumiza byakukolera nga yita bifunanga na kutabira otangana konti ali bifuna. Okitegeera. Ye n'obanga omuwadde kawe weevu. Gumuwadde kawe weevu. Kuyitawo obuyisi. Yakole kyayagala ekiddako. Okitegeera. Omwami oyo tebamukuwa nti nno mawanga magatte nti oba omulimu nti mwina gu nti mwina gu okwekunganya musolo kukola mwina wo that is why asura nawe weka kwagwe mukyala we naye okutandika okubanga omwami wo omudiscussinga mu mikwano gyo buli kyakoze n'okinyonnyola kyakugenda okukola n'okinyonnyola kyakoledde n'okinyonnyola leka abantu mbeekange bwekanze ebintu ebimu nga bibaddewo kame yiiko nootoŋŋambako nti ne bakoledde kino kame banna nadesiba nti nino kinyumya si buli kimu omwami wange yantikidde mumotoka agenda kundeetera emmotoka yaŋŋambye waddeyo kuno agenda kundeetera emmotoka musajja ng'afuna bizibu musajja nga emmotoka nga tejja omwami wange yaŋŋambye omwaka ogujja tegugwako nga tanzimbidde ennyumba nga bifa omwami wange yaŋŋambye omwaka ogujja ngenda mwanjula kale bwoba if you must tell them byogere nga byengedde lwaki owagula oba nti ino oyunja ettooke lina na kusimba kubanga oyagala nnyo bakuwane lwaki oyagala nnyo bakuwane tolina gw'okolerera weekolerera ggwe ate kankubuulire abantu abasinga otubeerewa ate basinga n'otwagala nga tali nnyo mu bulamu bwo ate basinga n'otulumirirwa ojja kwekanga abantu abasinga n'okukubeera okumpi ate mumbeera omuntu anyumya buli kimu wabaddekawo ne weewuunya ebizibu byo bifuluma nnyo ng'ebizibu byo bifuluma nnyo nga lwolina ekizibu ogakola nga kyatuuse ku muntu kaa gundi yategedde atya ti nabadde bwenti awo maino gamba ane gundi ayina egwiso bulemba nina ekizibu ekiti nga yazze teri bagwiso abawawe yamutemezako nno gundi oza gundi yabadde bwati because tuwulira ebintu tubawulira ebintu bingi noterekerayo kantu naaka noterekerayo kyova lwolusi tukanogera mu depression because nga buli kimu kyonna omuntu akimanyi agenda okutandika okukuba akukuba amanyi waakuba ayina weakinesi zo zonna n'ozoogera mukyala yiga emmizi bajjajjaffe babanga n'emmizi ng'omukyala aba n'emmizi wala ebintu ebimu byowerekerayo nga bibyo nga gw'okimanyi naye omuntu n'atuuka amaka ago nga agasunsula ng'agage nga buli kimu akimanyi n'emmere gy'ogenda okufumba ekyeggulo ng'agimanyi ng'amanyi omwami wo okuva ku sokisi paka ku nkoofiira gy'ayambala n'amanyi omwami wo nga wameketa amannya ekiro n'amanyi omwami wo nga bwafuluuta n'amanyi omwami wo bw'atuuka ku ntikko yesika onyumya byaki bannanga onyumya byaki bakusasula lwaki obinyumya buli kizibu kyonna n'okinyumya kyonna buli kimu n'okinyumya
abana no munyimyo mwana womu noga onzis munagid no yangambe what yakabe nabana agamba chingwe kufa bunti ena ngamba pafumzano nziveko takuni yangambe agera omusajja buli kyakunyumiza no chifulumye nyumba buli kyakunyumiza no chifulumye nyumba bachala alikira ogama tugundi yanzibye ko omusajja teriche baba musajja sisimu musajja si waliti litayogera na yomu kazo yomu mbani nobe njini hii choka nange metroni wange metroni naziwa kwa msajja metroni yoyu kwa mbani wa inti mkwano gu mbani ya ganti mkwano gu because she was my best friend. Who told you she was your best friend? Gwali best friend we. She wasn't your best friend. Tuwali ubachi wandika nti nze gwe mpita best friend wange na yeye ewe ndi best friend we. Aizo kwenga ye best friend we mlalanyo na yenga anze nze mutwala nga best friend wange era buli kimu gwe nkigamba akandi munange nameza katutu wano kubina nkagamba ye na yenga teya inu mlagu akagamba so tulekerawo kulowooza nti nno bana abantu abatwita mikwano jaffe best friends dalala ba best friends wakafuchi woyina nti nekyama kyomugambi tage na kifulumya leka mwoyo wabere best friend wo goba obulira ebizibu byo goba obulira essanyu lyo mukisabire mwoyo mutukuvu mwoyo wo kwanga omayita nagwe agenda kigamba era baba kigamba agenda kigamba mukama ate kituukirire na ye bintu bibira sitani nabibakira mu banga because twogera nnyo bachala twogera ne bitasanye ne twogera ne twogera abane twogera ne twetegula ne we malamu wenna olina atuuka nga taina kipya kyamanyi tuyiga okushokinga abantu gabe mwana gwe wazadde olutu ali lutuusa okuzaalibwa olwo nga ye emyezi gy'abala si gy'obala naye gwe buli kimu n'okyogera n'okyogera okujjako abanna byamanye byetulimba ate nga tebirina na mugaso abakyala kulimba myaka naye ate nga tekirina na mugaso kubanga lwaki oba olimba emyaka gy'obanga agamba nti Katonda emyaka gy'akuwadde jamia abalala akoze kikyamu ate kyali badde osanyukiramu aye n'okirimba okitegeera so bino ebisigadde tolina kulimba sitaani tatta kyatamanyi sitaani atta kyamanyi so kyatategeddeeko sitaani kyatategeddeeko tajja kitta ate sitaani tajja kujja nga alina omukira n'amayembe sitaani ayita mu bantu byo byawulira sitaani yankemye ozaba yaze yannyini mboza sitaani yennyini yabaze n'amayembe ge n'omukira ayita mu muntu n'akkema sitaani mukyala nkiddamu sitaani kyatamanyi takitta naye sitaani kyategeddeko kyatta bintu bingi byolabadde ofunye bintu bingi byolabadde otuseeko buwanguzi bungi bwolabadde otuseeko naye mukyala tosirika mukyala onyumya buli kimu okinyumya okinyumya nno kwagala kukuwaana naye tebakuwaana ate buli lwokinyumya nekifa nekyala n'okinyumya nekifa nekyala n'okinyumya nekifa naweebuza naye bannange ani andoga taliiyo gwe weroga kamwako kano busirikova kitali agenda kukunenya nti lwaki tewaŋŋambyeko yes ajja kugamba naye mwana wekabujomanye ndi mukwano gwa n'otonnyumizaako bimeka byakunyumiza ebibye bimeka wokimanyi nti n'olijjo mukwano gwo gw'omunyumiza all the time gw'omunyumiza ebikwatako yoloza talina bizibu naye alina lwaki takunyumiza ebibye lwaki takunyumiza ebibye alina kale oyinza okugamba nti ye si mufumbo gw'oli mufumbo naye era alina boyfriend kyokka teriyo bamugambako lwaki takunyumiza ebibi akunyumizaako amaziga gakaba mbuliri yekka akunyumizaako mulekerawo okunyumya bakyala mulekerawo obufumbo bufuula obwa community buli koowulabye kwakoze buli message gyewasomye mu ssimu ye abalala liba ssanyu lyawe nti bibyo bifudde liba ssanyu agame yalinga atubuulira nga bwasiga blue band side zombi nasigayo nasiga neno yalinga atukuba omusajja beeriisa beekoza nnyini kalaba era amanyi tatakufunayo mulala akimukola kakimukole lekeraawo okunyumya ebikwatako mukyala lekeraawo tebakuwaana bakusunga lekeraawo my girlfriend she's my tight
my smell ride die oh my ride bichi mna chimo gele cho kiga zwana rusi batulira ne sekane ka banangi ndoro kuba ndoza ndayira zoro kuba na fira bakuga ngije na fira mama wangi naigo okuba ne miss ebintu ebimu kugama nakula mangu nakula buchati ntebintu musoka ne mbera mu mutima kwange ne ngamba na ye nokwenchi nimiza na chigamba ani atabo bana chimugamba na ulira atya watch my talk langa munyuma mama afenga yasuze like nga mama uyasuza ayo bali baba rayino kulani tata nakera nakula ganti na smiling na mwene tata na mulaga buli chimuntu anachili okay uza chalinga chi kukula ganti waluwe bintu ebyo byosigazanga bibyonga bya mukisenge Echo vula bagamba esenge ye koti ya maka nebu ruobuka nova mu kisenge nobuke dilo nova mu dilo no fulumye byo mu nyumba ebyo kisenge muchara ndokule chiba chidunji ushitegera so abacha tusikira bingi twane banka ye byama twane banka ye byama nayo yogera nnyo muchara oyogera nnyo nsonyiwa okugamba bwentyo Na ye, chivite chinyuma, yugere visani ite. Evi genda, okumeruka mbula mubu, evi kula kula nya, evi mu, lekewa vile just shocked nga chize. Ngumazo chita andika, uwe chiri, sita ndasa kukuta chimazo kumera. Na ye, kastama nye chintu, ya jia chita, ata, ya jia kuta na kuzikiriza. Pia vya vya angeba nangi, mbaga za weekend ya nunji. No, mkwano mrunji, but... Sigame to mchaiba friends ba mwa your girlfriends. Stay with your girlfriends. But, my girlfriends, baina we wakoma. Bako ne komo, baina haka sengeja. Baina haka sengeja wano kumumwa. Nyumi yako iwa sando, manya ebili jeno. Then, ebibu uka wawo. Bie sigarize. Bie sigarize. Ya. Deka bagayone iwa nange, kwengata tunyumiza ako. Ebu uka me. Bia bimwela bie bimu. Bia bimwela bie bimu. Leka wa kunyumize, tonyumia. Kubanga, goizo kwangu, goita best friend wo. Atenga sibe, yes, sibe best friend we. Ngata ina best friend. Kabiyo mnyumiza kwengogo, ngagwa nyumiza best friend wo. Anaita kwa yabi nyumiza best friend we. So please, aina best friend we. Na yata afune kwa nyumiza nga, hey, best friend we. Hey, osaga gwe. Amanze batade. Mubele bulonji. Chao bao.